Bino bye birooto n'amakulu gaabyo. Olunaku olwo lwaleero nzize okwogera ku kye bayita omuteego. Omuteego bantu bangi tuyita mu mbeera nnyingi nnyo nga tetumanyi lwaki ffe ne famire zaffe oba ffe ne mu bulamu bwaffe tuyita mu mbeera ezo. Omuteego Katonda yekka yekka yasonyiwa omuteego ogwo. Katonda yekka. Kale ngenda kwogera bino ebintu gwe weetunulemu wa omuteego gwo bwe guli. Kuba emitego mingi nnyo egitambulira mu bika nga bbanga ku bbanga abaana n'abazzukulu bonna bayita mu mbeera eyo. Olw'omuntu omu eyakola ekintu mu butamanya oba nga amanyi, abamu babikola nga baagala ssente. Okugeza oli ayinza okukwata ssente n'azookya. Obadde okimanyi nti n'ogwo muteego. Kitegeeza nti ku myaka gwe gy'oyokerezzaako ssente ezo, naawe emyaka egyo abaana bo bwe banatuuka ku egyo emyaka n'abazzukulu bo bonna ssente zaabwe zijja kubabulanga mu ekyo ekiseera nga kituuse. Nti obeeranga ssente zino bw'ozookya obeeranga agobye ssente ewammwe n'oyita obwavu bujje bubeere nammwe. Era obwavu obwo butandika okuba nga ssente zammwe zifiira ku egyo emyaka kasita gituuka. Waliwo emiteego nga balina omuntu gwe batta. Omuntu oyo ayinza okuba nga ali mupakasa ne bamuttira eyo mu nnimiro olw'okuba nga yali abanja kasente ke ne bamutta. Kiba kitegeeza nti buli mwana gw'onaazaala n'abazzukulu be singa omuteego oguba nga teguvuddeewo, nabo bajja kufiira ku egyo emyaka era nabo bajja kubatta ng'oli we yafa. Ssente zaabwe zijja kufa nga tebabasasudde. Obeera oyise walumbe n'ayingira ewuwo. Mulimu abantu abatafumbirwa nga bo tebava ku maka gaabwe ewaabwe naye nga tamanyi nsonga lwaki. Naye ogenda okutunula emabega nga bassenga abo nabo tebaabawasa, baazaalira ku luggya. Maama wo naye bw'atyo yazaalira ku luggya. Kati kitegeeza naawe omwana olina kuzaalira ku luggya. Waliwo omuteego ogw'essente nga bo abantu tebabasasula buli kintu kye bakola, nga gwogwo muteego nti ffe waffe tetusasulwa. Mulimu emiteego ng'abantu balina ekiseera kwe bafiira oba emyaka. Mulimu abantu nga bagamba bo kasita baweza emyaka 45 nga be bafa. Buli aweza emyaka 45 afa. Waliwo emiteego egikolebwa nga ye buli famire eyo nga buli first born alina okufa, ate bonna bafa mu nfa y'emu. Era ogenda okulaba nga omwana wa gundi bw'atyo n'owa gundi bonna nga bava mu nju emu, bonna bafa mu nfa emu. Mulimu famire ezimu nga bo abantu abalimu beetuga bwetuzi, nga bo beetuga bwetuzi. Kyemanyi famire zino zinjogerako muzimanyira muziraba oba muziwulira, nga bo beetuga buki bwetuzi, bafa beetuze ate era ku myaka egimu. Wabawo emyaka newabawo famire ezimu nga waliwo emyaka wezituuka ne bonna ne baavuwala. Ng'oli waweza emyaka 5 oba 35 okusinziira omuteego ogwo omwaka oba ebbanga kwe baalikolera. Nammwe mutuuka ekiseera kojja yayavuwala bwe yaweza emyaka 35, ne gundi yali afunye akasente n'ayavuwala nga atuusiza lino ebbanga, ne gundi. Nobawo omuteego nga gugwa kuyomba, mwomu muyomba buyombi, buli omu ayomba. Waliwo omuteego nga gugwa kulwala birwadde nga siriimu, kubanga mulimu amaka agamu oba abantu abamu nga benzi naye nga tebafuna birwadde ebyo. Naye gwe n'ogendayo olunaku lumu n'ofunirawo ekirwadde ekyo, mugenda okulaba nti taata yafa siriimu, maama siriimu, abaana siriimu, ne gundi siriimu, kati n'abazzukulu siriimu. Ogwo guba muteego nga waliwo ekintu kye baakola ku muntu eyali omulwadde wa siriimu, oba n'osanga ng'oli baamuwa ssente za siriimu era akola mu gavumenti, ssente ezo n'azirya. Kitegeeza nti alidde obulwadde buli, abuyise mu famire ye bujje butambuliremu. Waliwo emiteego gy'obutasoma.
waliwo emitego gy'obutawangaala, waliwo emitego gy'obutatambula amawanga. Nolwekyo gwampuliriza weezuule kiki ekiri ewammwe, weereza message tukubuulire naki kyekitegeeza. Wabula nkujjukiza nti omuntu asobola okuggyawo omutego ogwo ye Katonda yekka, kubanga ye kennyini yeyeekolera okuwoolera eri famire eyo eyakola ekintu ekyo. Era Katonda yekka gw'oba olina okwegayirira n'akusonyiwa n'akunaaza n'omusaayi gw'omwana we. Mukama Katonda bampeera omukisa.